yadde ababaka bannakibiina kya Democratic Party abamu bayambalidde president w'ekibiina kyabwe nga minisita wa ssemateeka n'essigeddamuzi Norbert Mao. Olw'okujaguza nga bagweza omwaka mulamba bukyateeka omukono ku ndagaano ekakasa okukolera wamu ne gavumenti nga luno lubadde eggulu. Mukasambi ddagamati olukungaana olwakoleddwa lwabadde kiggula luggi okubalaga nti ekkubo lye bakutte lye ly'ettuufu. Naffe abantu be twasanzeeyo naffe si be twayita. Twali tuyiseeko batono naye bazze bangi nnyo olw'obwagazi bwa Democratic Party n'ebintu bye tukola. Ng'asinziira mu lukungaana lwa bannamawulire ku kitabo ky'ekibiina kya DP enkya ya leero. Mbidde ategeezezza nti ennono ya DP omuli okulwanirira ebyo ebiyamba abantu mu gavumenti zonna ezize zibaawo. Era ne ku mulembe gwa NRM tebagenda kuzingira mikono mabega nga bannansi banyigirizibwa. Njagala okubategeeza ebyafaayo bya DP ffe tetulina nsonyi mu kuvaayo kuyamba eggwanga nga liwaba. Era y'enkola ya DP kyemuva mulaba nti tewali president general wa DP atabeeranga ku minisita mu gavumenti ebeerako nga bwali. Lwaki? Kubanga bwe balaba nga ebintu biwaba bo tebayinza kugamba bugambi nti kibalemye tuli mu mmotoka y'emu gye bayita Uganda avuga toyinza mmusekerera nti asimagidde nodda mukuseka ng'ate oli mu mmotoka y'emu gy'avuga. Tugenda kutandika okukola sensitization and dialogue munda n'ekisitanda n'okulikulutinga bammemba bangi ab'ebibiina bingi nze benda bakati abaagala ate okuyingira DP kubanga abamu ogenda okulaba bibatabudde tebategeera bulungi bintu byabwe banoonya abakulembeze tebabalaba bagamba nti pate egenda kutuuza olukiiko bakebeera buli wamu bagenda okulya buli wamu lutuddewo ne bagakati eriruddawa tebakyabitegeera awo bonna tugenda kubaaniriza. Ono era awadde Gabuwa abawakanya okwenyigira mu kalulu k'ekibiina akagenda okubaamu mu December w'omwaka guno nti awatali ekyo tewabangawo gwe beekwasa yenna. Mu December tugenda kutandika okulonda obukulembeze bw'ekibiina okubira ddala ku byalo. Abantu abanaaba nga tebannafuna kukkaanya nakwe ku bigenda mu maaso tubawa amagezi baddeyo mangu ku byalo balondebwe bajje bwe tutuuka mu delegates conference batusinge babayina endowooza eno naye bwe baba tebakikoze bagenda kugumiikiriza obukulembeze nga bwe bujja bulondebwa. Obuzibu obuliwo nti ffe tugenda okulonda mu kibiina kyaffe nga bo bali mu kibiina kirala kubanga ye bagamba mbu yebeera obululu kaakati bwe munaddamu enkola y'emu tujja kusigala ng'enkola era efaanagana.